Naye batera otambulatambula. Kizibu okusanga omuntu akuze mu myaka n'aba nga tatawaanyizibwa kirwadde ky'amagumba naddala omugongo. Justin Nakimpi, omusawo w'amagumba mu ddwaliro e Lubaga, agamba nti omuwendo gw'abantu abatawaanyizibwa ekizibu kino gweyongedde. Twesanze nti abalwadde bangi ababeerayo eyo naye nga tebamanyi kikyakola. Balina emigongo gibaluma, balina amagulu gabaluma, ne beesanga nga amazima amatuufu balemadde, naye nga kyatandika nga kitono. Abakadde bwe twogeddeko nabo bagamba basanga obuzibu bw'okufuna obujjanjabi. Ati korukuheza kurwara noteekwa okugibaasa wahika omu irwariro ahabw'okuba nooba noshaasha, nogyenda ohita ogurize ebyawe, nogyenda omaririize ogiire kuraguza, hati okihikayo oraguza ahabw'okuba akagongo niryo irwariro. Reero ago ag'omu kyaro ago ag'abachina reero ago agabahi ago ago, ago go gatunyunyusire hati twahwireho. Bakuhandiikira nk'ebijungu omu irwariro emibazi obumwe eba etariyo. Oti bakugambira okuza kugigura omu kirinika. Kirinika n'esente nyingi toziineho. Hati ohendera otaguzire ki? Mibazi. Endwara so eyeyongyera okugira ki? Okukura. Kati olw'ekizibu kino, omusawo agamba nti bafundikira bafunye eddagala oba obujjanjabi obutali butuufu. Nze naalisabye nti omuntu bw'otandika okuwulira obulumi bw'otategeera, jangu mu ddwaliro, buuza omusawo, mugambe banne ennumizibwa bwenti. Bwe bakuwa eddagala omulundi ogusooka ne litakola, toddayo ggula lyakubiri, genda mu basawo ba exercise, bo baba bajja kusobola okumanya ekyokukulagirira okukola. Herman Kazibwe akulira ekitongole ekitendeka abasawo abakola ku magumba agamba nti bakyalina obuzibu bw'abasawo abatono nga kye kiremesezza obuweereza buno okutuusibwa ku bantu ba wansi. Weesanga nga buli almost now county level, buli ssaza tulinawo health center 4. Kati singa tuba tulinayo omusawo oyo, abantu ababadde batindigga eŋŋendo empanvu okujja mu malwaliro nga banoonya obujjanjabi buno bajja kuba baweereddwamu obuweerero. Deus Twesigye akola ng'omukulu w'eddwaliro ekkulu e Mbarara asabye gavumenti okusala amagezi okulaba nga bongera ku basawo b'amagumba. So nitumanya ngu omu bwire butari bwa hare obu obuheereza nibwija kuba bwahikire aha Health Center 4 nangwa na Health Center 3, ahabw'okuba gavumenti eine omujinya gw'okugira ngu obu obuheereza buhikye buri hamwe. Nikyo eihanga ryayikiririize okutureyininga abantu, ebatureyiningira aha level ya diploma, eriyo netureyininga aha rurengo rwa diguri. Buli nga 8 omwezi ogw'omwenda, ab'ebyobulamu baaluwaayo okuba olunaku lw'abatawanyizibwa obulwadde bw'amagumba. Mu Uganda, abantu 39 ku bukadde bw'abantu 45 be batawanyizibwa obulwadde bw'omugongo naddala mu bantu abakulu, wadde nga n'omuwendo gw'abaana abasoma nagwo gugenda gweyongera.